emikisa gya Uganda egy'okuwangula ekikopo kya volleyball wa kirabu mu Africa omwaka guno nga tegyasannyaladde oluvannyuma lwa ttiimu ya Ndejje University eyakiikirira eggwanga mu mpaka z'omwaka guno okuwangulwa Ingis eya Cameroon. Ndejje ababadde n'omukisa ogw'okweyongerayo singa baawangudde omuzannyo guno balemereddwa watono oluvannyuma lw'okuwangulwa n'obugoba 3-2. Ndejje be baalidde empanga ne bawangula akagoba akasooka n'obubonero 2-5-19. Akagoba ak'okubiri kaawanguddwa Ingis n'obubonero 2-5-2. Akookusatu nako ne bakawangula n'obubonero 2-5-19. Ndejje yawangudde akagoba ak'okuna n'obubonero 2-5-21. Ate Ingis newangula ak'okutaano n'obubonero 15-11. Omwaka oguwedde Ndejje yamalira mu kifo kya 11 mu mpaka zino. Wabula nga ku mulundi guno Omutendesi Johnson Kawonyera aluubirira ekifo ekisingawo ku kino. Kyakuyiga gye tuli kubanga ffe ttiimu yaffe ekisinga obukulu nti ejjuddemu baana bato okusinziira ku bantu be tuzannyamu eno tournament abakutte ekyo abagenda okukwata eky'omunaana okudda waggulu. Kati n'olw'ensonga eyo katugezeeko okulwanira ekifo eky'omwenda okudda wansi kasita tufube okulaba nti tukwata waakiri eky'omwenda eky'omunaana engeri gye kigambye. Empaka zino zakomekerezebwa ku Sunday eno. Sam Mpoza, NTV Tunisia.